Bwempulira nerabira. Bwendaba nzijukira. Ne bwenkola ntegeera. Bwe bakubuulira ekintu n'okiwulira, osobola okukola ki? Ne bwe baba bakubuulira ekintu ekyo n'okirabako, ne bw'okyerabira, ojjukira nti walabako. Kye baba bagamba nti bwe ndaba, nzijjukira. Naye ate ekintu ekyo bw'okikola, oyongera okutegeera, tekiva mu ggwe. Bw'owulira ebigambo ku lwediyo nga nsomesa, obyerabira. Naye ate bw'ondaba wano nga mbisomesa, ojjukira nti yasomesa yali ayimiridde awo n'asomesa. Naye ate bw'ogula ekitabo n'osoma ate n'okola, otegeera nnyo okusinga ne bye njogera. Yabadde abuuza ekyo kyekyo. Francis Ssembabule, kola ekintu ekituufu mu budde obutuufu. Ekyo ndowooza kiringa bwe kiri. Bwe bakusanga ku myaka 7 otwala mwana mu nassale, obeerako ekikyamu. Kale tugamba zaala. Okuzaala siki? Naye ku myaka 7 bakutwala okutta omwana, omutwala mu baby class. Kati omwana oyo ogenda mmuwa ddi obudde ategeere nti yaliko ne taata? Nga bakusanga ku myaka 6 osaba kuweereza musenyu ku site. Kweti kakkalayo bakuvuga bulubaalo bw'okutuka omugongo. Nanyini site ng'akujjanjaba. Ebintu byonna biriko ebiro ebituufu. Ekiseera kye ekituufu kyekiriwa. Watambudde okujja wano tebakusitudde busituzi okukuleeta. Kitegeeza okyalimu ennyingo. Katikola olwaleero. Ebintu byonna tuteekwa okubikolera mu biseera ebituufu. Lwaki? Buli lwe tukolera ebintu mu biseera ebikyamu tutawaana nnyo. N'omwana ssebo gw'ozadde nga omukyala afunye olubuto ng'olina emyaka 6 otawaanye nnyo nno. Kwani enkwaso ziba nnafu. N'enkwaso ziba nnafu mwe tebababuulira. Era abaana bwe bazadde ab'ekikadde, gwe batunuulire bakugambe nti oyo mwana namuzaala mu bukadde. Bamukuleetera ayimirira awo atandika okwogera omutunuulire by'akola. Enkwaso ziba nnafu. Tekitegeeza nti omusajja batasobola kuzaala zaala. Naye enkwaso ziba zikoze eki? Amaanyi g'ekivubuka gali agaleeta omwana n'akuba omulanga nga yaakazaalibwa gakendeera. Omwana n'awuuna mu buwuunya awo ne bagamba mulamu. Bwe baba abaana bazaalire mu biseera ki? Bwe kuba kukola, kola. Bw'obeera wakati w'emyaka 2 n'emyaka 4-5. Lwaki tokola okufa? Kati emyaka gyange nyinza nti okugamba nti ate nnina okwebaka, neebaka ki? Olunaku lw'onoofa muganda wange, ogenda kweberera mu tuloto nga teri naakunyega. Ng'oli wali mu kibokisi, teri agenda kukuzuukusa. Kati otulo, lwaki otulo tukuluma nnyo? Kubanga ebintu tewabikola, by'oyagala okukola tewabikolera mu biseera ki bituufu. Kati owulira okwowa mangu okwebaka. Ku ssaawa zino ne bwe mba neebase essaawa 4 ekitono, nfuba okulaba nga tisi neebaka essaawa 4 mu lunaku. Sisobola kulwala bwe mba nkola dduyiro. Gwe naliyimiridde obudde buno bwonna nga njogera. Tekisoboka. Oteekwa okuba ng'okola dduyiro. Ate gino emyaka gye myaka egikola. Ne bwe baŋŋamba genda eno genda eno, nja kuvuga ŋŋendeyo kasite ebamu amafuta. Nja kugivuga nga nnamu, nja kugivuga ŋŋendeyo. Lwaki? Nina okukola bino by'ebiseera. Emyaka egy'abiri gitegekera egy'asatu. Egy'asatu gitegekera egy'ana. Egy'ana gitegekera egy'obukadde. Omuntu ataategeka ku myaka 4-5 okubonaabona kubeera kungi. Tetugamba tasobola kugaggawala, asobola. Mwawulira Colonel Sanders. Colonel Sanders wa KFC yali agenda kwetta ku myaka 6-5 awandiika. Simanyi lwaki abantu abo baagala okwetta bawandiika. Baba bawandiika biki? Kuyisa budde fafa. Kutiisatiisa ati kakati bwoba ofudde fa. Abantu bakole ki? Atudde awandiika
ngenda okwetta ategese wali nechi nechi bafu mwagenda okwesi okwenyika nagamba ne yi mama ange yali yanjigirize ekirungo kyenkoko kusika enkoko ngaina akasente keke bali bamuwadde $10,000 nagenda nagula enkoko emu nakumanya ebirungo bye n'agisiika n'agamba kankoleyo ekirungi n'afuluma ku street n'agiwa abantu abantu ne bajagala nnyo ne bawoomerwa ate ne kimuwa essanyu n'akwata akasente akaali kasigadde n'agenda n'afuna enkoko endala n'agisiika eno yatunda ntundi agenda okulaba bagigula eggwawo n'agenda neyeewolayo akasente ku mukwano gwe n'agula enkoko endala ku myaka 60 n'asiika ne bagula neggwawo n'ayongera ne bagula neggwawo ekyavaamu n'atandika okunoonya ebirabo by'emmere restaurant obwali mu Kentucky ne bumugoba njagala gw'omukadde okola kinaogenda ne bamugoba okutuusa lwe yafunayo kamu akamukkiriza ateekewo omudaala abantu baalekanga baalekerawo okulya emmere ne basimbanga layini olw'enkoko ye ekyavaamu n'afuna ssente n'agula ka restaurant kono omusajja n'akamugulako n'akatuuma Kentucky Fried Chicken ne kakeera ekiseera ne kakula ne kava mukamu n'agenda ng'abubunyisa KFC olwaleero ne mu Uganda weeziri ku myaka 78 n'afuuka billionaire 65 yali agenda kwetta kyova nti omuntu lw'ategedde newankubadde abonaabona n'akola ebyo ebimumenya gw'ategedde asobola okutandika omanyi kankubuulire teri kya bbeeyi nga mukka gw'olina ogwo guyita mu nnyindo ogwo ng'ogussa teryakuwaniridde abantu bali mulago kati ssente zonna bazirina bali mu intensive care ebyuma weebiri wali olinajja ng'onabadde asasula 10 n'agamba nze na miliyoni 5 omukimugjeko mukitege ku mulwadde wange n'azisasula ne bakimugjako oba afaafe naye ssebo taata watambudde nojja wano wekka kitegeezo kyayina omukisa okukolera ewamu salongo mbaaga salompasi okukolera ewamu ekyo nakyogeddeko ku kyebibiina kapito kigambo kya lulatini kapitalis ekitegeeza omutwe bwoba tolina kapito tolina mutwe tetugamba mutwe kitegeeza mutwe gwe mulimu kiwowongole temuli buli buugi buli ekintu ebintu ebikola obwongo tebikola ki tebiriimu ekitegeeza nti capital si ssente capital kirowoozo kituufu kye baali bategeeza naye oluzungu omanyi lwewola bwewozi ofuna otya mu mirimu gye mukola gya katonda Mother Group Foundation kaakati ate ne munno n'abuuza okuuma otya ekibiina obutagwa naye agadde okubabuuza mukwatagana oba mulina okutabukatabuka eyo mulina okutabukatabuka kubanga ono kiyabuuzizza okuuma otya ekibiina ne kitagwa kati ate gwe n'ogamba ofuna otya mu mirimu gye mukola kati ate oli bwe yabadde annyonnyola n'agamba nti eri abantu oba abayitawo n'akola nga takolera ku lwa bulungi bwa kibiina yeekolera ki kyekiki kye nayogeddeko eky'ekibiina kitegeeza mwenna okwolesebwa kwe mwafuna okw'ekibiina kwa njawulo buli omu yakitegeera ku bubwe waliwo yategeera nti tujja kufuna ssente n'akomaawo waliwo yategeera nti tusobola okugaziwa nituyamba abantu abala bangi n'akomaawo waliwo naye yategeera nsobola okukozesa ekibiina kino n'enfuuka ow'amaanyi nze oyo mumanyi gya katonda emirundi gyazza e Kampala muganda wange oyo omusajja akunoonya n'atuuka e Kampala n'akubira essimu n'omugamba ndi ntebe n'akugamba kanzije so okufuna mu bye mukola muteekwa kutegeera omanyi kankubuulire tewaliwo mulimu gw'okola nga gw'ogenda okuguganyulwamu bw'otandika wali edduuka tolitandikira famire yo omwami ono bwe yazimba ekifo kino teyakizimbira famire ye yakizimbira ki kati alina okuteekawo ebigasa abantu naye asobole okufuna kyayagala buli lwoba ng'oli muti gwa bibala nga gwa muyembe oli mu nsiko tonoonya balya byebiri bye nali nnyonnyola mu kitabo ekyo omuti gw'omuyembe teguyita bakola ki
Buliroba, Wakera Kumachogambe, Charlotte Chisemba in once. A chevron gotoko. Bring your particular chogida, chevron gotoko. When he sends it a chevron gotoko, Gambe to offer me the garage city. Chimuchi would eat. Sends it a chevron gotoko. Of Neon Raddechi, our ne Togamba Mulara. Wanyachi omu njagala kukubuulira oluvannyuma lwa sabbiiti bbiri ogenda kuba tosobola kujjanjaba balwadde bwe wabeerawo buli lw'otunuulira okusoomoozebwa kw'abantu n'okumalawo ng'osaza amagezi bwe totunuulira abantu bagenda kujja noonya ekisoomooza abantu kisalire ki bagenda kujja bokka. Boka, Gwemania, Omani will take it at Chevaga of Bobadina. Sicho, Gwem will take it at Chevaga of Bokolachi. Maniche Mwagalaban to Moon. Invade and Badina cut. Maniche Mwagala, will take it at Chevagala of Bokolachi of Bobadina. Nchibuli Muntuaga of Kube, Romusanifu, Wantawaya Kodida Kube, Amugaga. Wali. Wabula buli muntu ayagala kubeera ki? Ayagala lye kyayagala, asule waayagala, agende waayagala, abaana baamanye nti bajja kutuuka gye baagala. Ly'essanyu ly'omuntu. Ate walifa abasajja. Essanyu ly'omusajja kulaba bantu be mu maka nga beeyagala. Singa n'abakyala baali basobola okukiyiga, ne batatuteekako lukuunya. Baali bali bakitegeera nti fe abasajja tetulina ssanyu. Essanyu ly'okukera n'olaba ng'omwana we asoma bulungi ali musomere ddungi agenda mu maaso omukyala yeeyagala awaka watambula ffe bw'otuulawo ne bakuwa akatebe ne bakuwa kakyayi owulira essanyu ng'ogamba ya bonna bonna mbalina mu kontrol ffe twagala bufuzi ate mmwe munoonya ssanyu ffe ekituwa essanyu buki te era ky'ova olaba teri musajja ava gye bamutwala nga kabaka n'agenda gye bamutwala nga mukopi. Omusajja ne bw'ajja kwolwo nga yakedde talina ky'akomyewo nakyo yalese tewali mmere n'adda buli musajja ne bw'aba aleese eryenvu eri ayagala balyanirize ng'abaaniriza ndowooza ensawo y'omukyere. Ekyo kye kiwa abasajja amaanyi okuyuza ebisenge ne bagenda baleetera abantu baabwe. Omukyala alina amagezi takola bingi akwata gwongo gwa musajja ono. Gwasinga mwami. Mamwana ng'amugamba kino kisobola ekyo kisobola. Abasajja bano kankubule. Abasajja batukulembera batufuga. Abasajja bakuba bannaabwe ebikonde. Abasajja babba. Abasajja bakola ebikolobero naye ng'omanyi bwe babikolera. Bakazi n'abaana. Omusajja nalaba munne e Kampala ng'akutte ekigala ky'emmundu amukuba wano. Simanyi oba mwamulaba ku mawulire. Omanyi bwe bakuba bano baba kuba kibumba. Baba kuba kibumba. Atisi kibugumemu. Kukukosa. Ne bwe baamuleeta. Amagye bwe gaamukwata ne gamuleeta. Yagamba mu nsonyi bannange nina abaana omukazi yagenda. Kitegeeza naye yali akolerera ki? Kati gwe obufumiitiriza. Abasajja bakola ebintu ng'akolera baana na mukazi. Ly'essanyu ly'omusajja. So okukolera ewamu nkiddamu mwetegeere ate mwewe n'olupimo. Mwagala kulaga wanga Mother Good Foundation. Kye bayita vision mu bitongole ne mission. Kwolesebwa. Kwolesebwa kikwe mwalina. Walaba Vision 2040. Kwolesebwa kubeera kuzibu okutuukako ne kwe kuyamba omuntu okumusika. Atunda mafuta. Otunda mafuta ogatundira wako oyagala kulaba ngeri gy'oyongezaamu ba customer. Ate toyagala kuva waka. Mama, Hajati. Toyagala kuva waka otunda mafuta. Kakati munnange. Olaba bana batambuze mu mbwa zaabwe bagenda bazoogerera. Oyo Salompas buli musomo kati ajja
era nakati huyo wali alina eddagalali n'ebintu byatunda abiruddemu ebbanga mumazakere bamumanyi ne buli musoma akolaki ne bw'oba toguze wano omutegedde era akuwa ennamba ye waliwo omwana bamuyitani ali mityana mufubuka muto myaka nga 19 yajja n'aŋŋamba nti jjajja wange yali muyunzi w'amagumba ne mugamba n'aŋŋamba ne taata wange yafa naye naye yali ajjanjaba magumba ne mugamba n'aŋŋamba nange gw'olaba wano nkiwulira ti omuntu bw'aba alina obulumi mu magumba nsobola okumufumbira eddagala naawona n'aŋŋamba naye ekizibu tebanzikiririzaamu weyakyogerera waliwo omwana ali ku masengera awo alina washing bay yava bungereza eyo n'akola washing bay omugongo guno gwali gwafa ng'asiba mu kisipi nga bwe bamuvuga omuleeta tasobola kuvuga mmotoka kumala ddakiika 2 aba afa muvubuka ng'emmotoka omutto gwe baagutereeza ajja yeebase bamuvuga buki kati ebiruddemu bwonna alina kubanga ayimiridde tatuula kugamba tasobola kubeera awo ekirowoozo nekijja ne kiŋŋamba naye ha kale ne mugamba ogambye ojjanjaba ne mpita omuvubuka we bamuyita jona bano bamumanyi ne mugamba jona jangu ne mugamba obonyebonye n'omugongo ono omwana alina eddagala okusooka nti yasooka bikkiririzaamu namugamba kale leeta akadomola ka 15 n'aleeta akadomola bambi okuva emityana omuvubuka oliku omusanga mukatoliki nnyo sapula ennene ali awo alinga atategeera naye ategeera bw'ayogera oyinza olowooza mulalu naye nga byayogera abitegeera n'amuleetera akadomola ono yali abinyooma n'anywako ke yanywa sikadde n'ayiwa oluvannyuma lw'ennaku 4 yawuliramu ki n'azuukuka n'agamba omwana anfunirayo akadomola ako n'akanywa n'agamba anfunayo akalala n'akanywa jona kati waali emmotoka avuga buli kimu akikola ekisipi yasuula naye baali bamufunyizza bamuggyeeko amazzi bamukubya ebifaananyi bamukoze eki omwana yafumba bufumbi ki amazima wenjogerera omwana aleeta obudomola obutakka wansi wa 50 ku masengere buli ssande naye abantu babeera wali ku masengere woshingibbe nga babulinze newa emityana mwana muto omu yeyagirira omu abantu baava embaala eyo bantu bavudde ejjinja omu yeyagirira omu kyeki kye nagambye oli nti bw'onoonya ekizibu n'okimalawo sente zikunoonya tetulina kukeera kunoonya sente tulina kukeera kumalawo bizibu kati kitwali kubisaamu akafaananyi nga wabadde okamudde akatundako ng'oli muyonyo nga kalungi ng'okasabise bulungi nga wazze nako n'ogamba 10,000 tebaali kanywedde ku bantu 1,000 ofunayo 20 n'ezo sente bagenda kuddayo nazo kubanga teryakimanyi abantu balina okutegeera nti gw'omalawo ekizibu bantu bameka ku kyalo okwo abalina amafuta bamanya nti atwafiiriddwa twetaaga butebe mugende ewagonda naye tebalina kye bakumanyiiko kiki ky'olina ekisobola okuleeta omuntu okuva gy'avudde ajje ng'anoonya ggwe nsembyayo kino obuntu kye ki twogera amaanyi g'obuntu nsabayo ekitabo kimwawo twogera amaanyi g'obuntu obuntu kye ki omanyi tuyitibwa bantu mwali mukyegendereza tuyitibwa ki abantu ababeera mu bantu abantu abo abalina obuntu bulamu era obuntu bulamu obwo bwe butuyamba okubeera mu bantu bannaffe abalina obuntu era obuntu obwo singa bufa mu muntu omuntu aba takyayina nsa era aba yafa kyababagamba gundi oyaggwamu ensa omuntu ng'obuntu bwe bufudde taswala tatya teyeenenya tamenyeka ali awo yafa
kubanga obuntu bwe bwakola ki obuntu buno bwe bufuga omuntu wabula obuntu bwe mwoyo kubanga obuntu buli mu mwoyo omwoyo ekikulu ebya tekinologiya muyinza okubanga tekimumanyi kompyuta mugimanyi nebyuma bikali magezi akusimu sajja ngambye kusimu essimu erimu memory card memory card yetereka ebintu byonna ebijja kuki bwefa essimu eba tekyasobola kutereka bintu nebobeera ne ka video oba ka audio ka program oba tekyasobola kukatereka memory card yange yajjudde omwoyo kati wantu ino omulongo ti sibwe kiri bw'oba okuba essimu kati bw'okwata okukuba essimu ya Airtel esooka negenda ku mulongooti nga tennavuga omulongooti ne gugikanyuga ku satellite ne satellite neenoonya essimu gy'okubira n'egikonekitinga ate ne bisooka biddeyo ku senta mu Airtel ne balyoka bakuyunga gwe essimu n'eryoka evuga ki gwe n'olowooza olw'okuba kitutta akaseera katono tewali kibaddewo naye ng'obubaka obutambudde bubadde bungi omwoyo gwe mulongooti ogwatuteekebwamu ogufuna empulizo n'okukonekitinga n'ensi eterabika ky'ova olaba ebintu byonna by'okola biva mu muzimu gwo mwali muwuliddeko edda nawuliranga jjajjanga ayogera okwata bamukutteko omuzimu simanyi kye baategeezanga naye ndowooza omuntu bajjanga ne bamuggyako ki kubanga omuntu ono mu bulamu bwe ne bwe yabadde alimba omwoyo gwe tegukola ki bwe bagubuuza go gwogera mazima kubanga omuntu obwongo bulimba omwoyo tegukola ki obwongo bukola ki ekitegeeza kabonero akalaga nti obwongo buno bufumbirira ne bulimba naye bw'ofuna omwoyo omwoyo gwogera amazima obuntu bwo bwonna ne kyoli ky'ogenda okubeera nekyewazaalibwa okubeera biri ku mwoyo gwo ekitegeeza omuntu bwe yeetegeera n'ategeera amaanyi ge we gali mu nsi muno tatabonaabona omanyi kye bayita kampasi endaga kkubo gw'ofuna endaga kkubo ng'otambula wano ko kagenda kakyuka ennaku zino abazungu bakoze essimu zino bw'oba otambula mu kifo ne bw'otuuka e Masaka n'ogamba n'oggula Google Map n'ogamba ŋŋenda Mateete essimu ogiteeka wali kasitebera ne intaneti otambula ekulagirira nekugamba mu mitas 10 ogenda kuwotedde ku ddyo abazungu ensi eno yonna bagiyina ku maapu bw'oba oyagala okukitegeera genda mu Google Map osobola n'osikaaninga n'olaba ne wetuli satellite yekikola ziri mu bwengula kati ki ekireetera ekyo ebintu byonna bye tukola biva mu mwoyo kino kye mulaba kyekisikirize kyekyo kye mutalaba bw'oba oyagala okutegeera nze kyendi oyina kutegeera mwoyo gundimu omwoyo gundimu guyinza okuba nga gumeze emyaka 13 n'osanga omwana nga muto ebintu byakola nga bya kikulu amagezi ago si gaffe ga mwoyo wabula omwoyo gwekwata ne gwefuka mu bwongo ne gugabanyizaako ki kubanga gulina okulowoleza mu bwongo buno ky'ova olaba nti waliwo abaana b'osanga nga emyoyo gyabwe mikulu okusinga emibiri gyabwe fresh kid omuzimu gwo gukuze mangu ne gwefubuutulayo naye omwana ye akyali muto bakabuuza ebibuuzo kaddamu nga kantu kakulu nedda omwoyo mukulu kati gulwanagana na bwongo obwo gukuze obwongo buto balina okumukkiriza ddeyo akoleko ku byekito kubanga bw'atabikola kigenda kutuuka ekiseera ate kimu afune obuzibu n'okutawaanyizibwa ndowooza kye bava bamwagala ddeyo abeere ne balina banne naye ndowooza ate ffe tukola kyansobi yalibadde tagenda Kampala parents yaligenza mu ssomero lya music kubanga ye yeezudde akyali muto yaliyize kkuba nnanga piano ebivuga okuwandika ennyimba kulikodinga ennyimba yaligenza okuto abazungu kyokulaba ku myaka 12 abeera millionaire ffe oyina okusoma emyaka 3 twasoma 3 mu nasale musanvu primary osoma kufuuka kitomanyi n'ogattako 6 secondary osoma kufuuka kitomitegera bulungi
nonge na ku university non somme satu non fuma le bakugambo ina degree ala mina degree mina na bwo tuna tujira nengo badde okola ki kitegeeza nti obadde osoma ebintu naye tebikwatagana na kikyo omuntu bwe Yesu alekawo ne kuno bye yasoma n'agenda akola ono Dr. Hildama yalekawo musawo n'agenda ayimba abaana bangi basomye eyo walukaga yabiyimba nti osanga omubazi ng'ali ku nnyama atema nga kiri kyekyamuyita waliwo omulimu n'okuyitibwa buli mwoyo gulina okuyitibwa kwagwo nsobola okusomesa era n'abantu abala basobola okusomesa naye tekasobola kusomesa nga bwe nsomesa engeri eyo gye nsomesamu nga bwe nsomesa kyange nzekka buli mwoyo gulina okuyitibwa mu kuyitibwa okwo mwe mwekwesa omulimu gw'omuntu oyo kyovula be nsi z'abazungu zo tezimala bingi omwana kasita yeezuula ebyokusoma biba biwedde ng'agenda akola tebatusinga nnyo bw'otuula nabo mu bibiina tutuddeko nabo mu bibiina si bagezi tutegeera nnyo wabula bo batusinga ekintu kimu okuva ku myaka 12 13 asoma kyayagala kyagenda kukola nefe osoma n'omaliriza ne diguli nga si kyewayagala taata yaŋŋamba genda osome kino era n'ogenda n'okisoma n'ovaayo no kati n'omwana eyo bamuwerera bamukase agenze Makerere akoze diguli mu business administration bwe yamaliriza ne bamufunira omulimu n'akolayo wiki 2 n'agaana okukola kati akola buviiri obw'abakyala bye bimuwaki era abutunda era afunye n'abantu ababugula ssente zaazifuna bwakaviiri kamu ka 10,000 buno buwiigi bakyala bwe bambala 10,000, 15,000 ssente azifunye kati agenda kukola saluuni kitegeeza bamumalira obudde yalina kwezuula nga bukyali gemaanyi g'obuntu nagamba omuntu alinga ensigo muye mwekweseemu obusobozi obw'amaanyi twala ekyokulabirako bw'osala eppaapaali wano osobola okubala obusigo obulimu si bwe kiri naye osobola okubala amapaapaali agali mu kasigo akamu bwe busukkulumu bw'omuntu era ebiseera by'ensigo eyo eby'omu maaso biri munda muyo ekitegeeza singa ensigo eyo temera kujjayo ekyo ekyekwese munda teba na biseera bya mu maaso ebiseera bye eby'omu maaso tebiriiyo kati tuli mu biseera byaffe eby'omu maaso kati ebiseera bye eby'omu maaso bye biriwa singa tobijjaayo singa ensigo singa omuti gulemera mu nsigo tewaba biseera byaki ensigo erina okumera esobole okujjayo ebiseera by'omu maaso so kye mbasaba nti mu butuufu kyatwalira ebbanga okukuŋŋaanya ekitabo kino mwe bameka be mundabye abawandiika ebitabo bino ebitabo bino lwaki ekitabo kino okifune okitwale otuule mufo ky'okusomera abaana nazinuula mulungi kikonyogo birungi biyigiriza nefunangayo obudde otuule abaana balimuwulidde otandike okubasomera nga bw'obabuuza ebibuuzo bwe baddamu omwana agenda okutuuka mu siniya 4 nga yeebuuza ebintu eby'amaanyi mukanya kuleeta school fees nejyasomesa omusomesa yakoma naawe okomye mwali mukirabyeko manyi abaana bazaalibwa n'ebirooto binene kati mwola okuba gwe wakoma ssebo omwana wayogera ebinene n'omugamba onoobakabbi n'ayita mu kkubo wano agenda asome nasanga abantu nga bakoma nagenda mu ssomero n'atula mu kibiina n'asomesebwa omusajja oba omukazi nga yakoma kati omwana bambi yabadde n'ebirooto ebinene n'atandika okukkiriza ndowooza embeera y'emateete y'eno era naye n'akula nga talubirira kusukka ki wabula alubira kufaanana bubala naye abaana be muzadde b'amaanyi wabula amaanyi mwe mugenda okugaza okusa nga muzuukusa amaanyi g'obuntu bwabwe bw'osoma ennyanjula y'ekitabo kino ojja kwongera okutegeera kye nategeeza amaanyi g'obuntu muno mulimu ne forward y'ekitabo oba ekigambo ekisooka mu kitabo kyawandiikibwa ekitiibwa Charles Peter Mayiga mufune ekitabo kino mukisome naye ndowooza leero tuli ku baabibuufu ssebo otugamba nti teri musajja akolerera musajja munne nga ndaba ggwe otukoleredde nnyo
nabagambye ebikolwa si kye kikulu naye ensonga lwaki tukola ki njagala okubeera ow'amaanyi si mu Uganda mwokka mu nsi so ow'amaanyi nti nakulembera Uganda nakyusa obulamu bwaki siina ngeri gye nsobola kukibeera okugyako nga nkikoze era y'ensonga ekola ki kati gw'olaba nga nza kkolerera naye mu butuufu nneekolerera nneekolerera okitegedde teri musajja akolerera ki eno ensi eringa kizimbe nga kinene kiva kuno paka ku ggombolola kiriko abapangisa baki bangi wabula ku kizimbe ekyo baateekako olugogo buli muntu buli mupangisa ayinawo ekituli walembekera ki ng'enkuba etonnye newankubadde baakuteerako olugogo bw'otolembeka tofuna mazzi okitegedde kyenva ngamba nti teri musajja akolerera ki musajja mulala mwekolerere nange neekolerera wadde nninga akolerera lwaki kubanga nayiga nti ndi muti ne bwe nasse emiyembe egiwooma nze sigenda kugirya teginnyamba nina kugiwa balala abala ne basobola okunkuuma olina kumala kugenda noonoga omuyembe ne guwooma nnyo n'okuuma omuti oleme okugutema nange mmanyi nti bwe mbawa nange kyennoonya nkifuna kambabulire ky'onoonya abalala be bakola ki edda mu nsi edda nga sente tezinnajja waliwo butter trade bw'oba oyagala bijanjalo ng'olina obinyeebwa ng'onoonya agala ebinyeebwa n'obimuwa n'akuwa ebijanjalo eyo y'ensi olina okugaba ky'olina omuntu bw'olaba akuwa aba takuweera bwereere naye aba ayina kyakola ki eyo y'ensi nze ng'omukyala nyinza ntya okutumbula enkulaakulana mu maka n'okutuuka ku buwanguzi nga omwami wange tafaayo tayagala tukolere wamu nga ne mu misomo nga gye tagijjumbira mulabye okusoomoozebwa okuliwo kati ono ne bw'oteekako rediyo osooka n'omugezesa satadde 12 ng'otega rediyo bw'akugamba nti bijjeeko aba afunye omanyi obwavu buyinza okukuluma kankyogere bwe nti nagambye buli musajja ayagala nnyo okugabirira amaka ge omusajja buli lwalemererwa okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe afuna obusungu kati mu kifo ky'okutegeera nti waliwo ensonga ezimulemeseza okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe azikoleko anyiiga buli lwe bamusaba enva nga talina buli bamusaba sikulu fiizi nga talina ekisalawo ekiddako ng'ateekawo obusungu aboggola tagambwako n'ateekawo okutya baleme omugamba nti tewali nva naye ng'ekituufu si kubeera nti tayagala kuwaayo nva naye talina ki kaakati oyinza n'omumuteerako rediyo nakugamba ebyo bijjeeko kubanga alowooza alemeddwa okubitegeera abikozese bikyusa obulamu bwe kati ojja mumulaba nga atategeera afazaali mubijjako kati ono omukyala agenda kukola nga maama wange maama wange bamusindika okuva gye yava nga bamusindise mu kigo erweza yayina kuba muki kubanga ne bakulu be basista wabula asanga akaana k'omugagga kavubuka kato kamutunuulira nga kyekyo nga bw'okyogedde simanyi kyotegeeza kyekyo naye ndooza nga kyekyo batandika okwogerezeganya naye omwana ono ali mu kutendekebwa ayingirire eddala ekigo ku myaka 15 ne bamuwa olubuto bwe bamuwa olubuto omuvubuka yali amuwadde olubuto olwedde yalina omukyala ewaka
Nao lukuma mwana ono yali avudde wala tenga taina jadda. Kwe kumusitula na mutwale waka kewali omukazi amusinga obukulu. Omukazi natandika okukozesa maama wange nga meidiwe. Wewe omukozi wati nenga bwe bazaala ki. Nazaala omwana asooka, owookubiri, owookusatu, owookuna, owookutaano azaala bw'akola ebintu. Owoomukaaga owoomusanvu azaala bw'akola ki? Olwo n'enzijanzi w'omunaana n'azaala n'asembayo. Obulamu ne butuuka awaka waliwo ku ssente. Naye obulamu bwe yalimu ne butuuka ne bugaana. Bamuyisa bubi, kaza amuyisa bubi, amukuba. Twala nga kawalake. Okutuusa lwe yamulemesa ki? Oli asula mu nju nnene, ono asula mu kayumba akatono. N'amulemesa awaka. Naye bambi gye yava, yali takyasobola kuddayo. Myaka mingi azadde abaana bonna. Kale, wakati awo ndoza kugwenzirako, yalwala nnyo. Bagamba muzeeyi alina okunoonya ewaabwe. Manga ava wansi eyo bwejo. N'anoonyaayo ne bamusalira ente 99. N'azikwata mu ssente, si yazitwalayo kuba baali bajja muttirayo. N'azitwalayo. Naye era obulamu bwakola ki? Bwagaana. Bwe bugaana oli ng'amulemesezza yamugamba nti genda n'asalawo okugenda naye n'abuuza ndagawa n'amuwa omuguwa n'amulaga n'ekibira. N'amugamba bati olina gy'olaga. Omuguwa guugwo n'ensiko eriwa. Bw'atyo n'akwata omuguwa gwe n'ayambuka mu kibira. Yeetuge. Naye aba yeetuga eddoboozi mu ye, ye bw'agamba. Eddoboozi mu ye ne limugamba nti ozadde abaana. Gw'oliyimirirawo ku lwabwe. N'asula omuguwa n'atambula ne ziwuzuumya paka mu tawuni mu kibuga e Kampala. Yasula ku bizimbe emyaka 40. Mwali musanzeeko abantu mu Kampala nga beeyaliridde ku bizimbe kwe yasula okwo. Mu mwezi anaaba omulundi ki? Okutuusa lwe yafuna akalimu ng'aweereza caayi. Ng'olunaku atereka nnusu 10. N'akolera emyaka 3. N'agula ebbinika n'ebikopo 2. N'essigiri. N'atandika okufumba caayi ng'amufumbira ku lubalaza nga balina we bamwazise. N'essigiri yake era n'ajja nayo naye nga talina w'asula. Bw'amalanga abizinga ng'anoonya w'agenda okusula. Naava mu bikopo ebyo 2. Nze yansanga ndi mwesi wano n'ampeerera paka ku university. Nampa degree esooka. Kati gyali alina restaurant nnene yakola ebintu bye. Atuweeredde. Mpandiika kitabo ebbinika emu n'ebikopo 2. Engeri gy'otandikamu mu butono n'okula n'ogaziwa. Kijja kufuluma mu maaso eyo. Naye ng'okusinga nkiwandiikidde bakyala. N'abaami bakisoma n'okusinga nkiwandiikidde abakyala abeekubagiza. Abagamba nti embeera ki? Olwaleero kitanga nninamu essanyu. Mwagala kuba ekitanga. Kubanga maama bwe yagenda n'ezizo embeera tetwazimanya nti aziyitamu. Ffe twasigalawo. Iwaka. Ntubeera nga tusoma. Tetwamanya maze kukulamu ne mmubuuza olugero lwe. N'ampisa mu bye yayitamu. Nindyoka ngamba nti ko mukazi wattu. Kye nsaba nti naye njagala mmusanyuseeko. Mbeeko ebintu bye nkola mmusanyuse mu bulamu bwe. Myaka Katonda gy'anaaba amukuumye gisigadde. Naye yatandika mu butono. Mu kiseera kino we njogerera. Singa taata aba yeetaaga ssente. Maama nga asobola okumuwa ssente. Sikirabyeko gumu. Sikirabyeko ebiri. Kyatuyamba maama nga tiyadda mu kufumbira. Yagamba yakufumbirwa n'azaala abaana be ne kiggwa. N'akolerera ki?
bani. Abikoze ebintu bye. Kwa kustovanji, boyamba digriye soka. Na ino kwewe endala. Nime kugama nti nakoma wawe. Na ino kwewe endala. Chiche ngamba. Ono omwami kati akomye mbirowo zensite komye. Ina bubu ya garo kuchitu kutegera nti ensite komye. Kuliguu ulira nganti okomye. Fulumo ogende kwa kulugudu wa mutawu. Kwa jakura waboda nga wakuta kaba sate wakura mani mkaba na bandiru. Kwa manya pera. Secha agenda mumaso. Meka tono mkuru akomye mbirowozo. Ateta ya gara kuyiga. Chovola ba. Nti ye kwese. Nemu misomo nga jino takola chi. Kati maa mono. Ogena kubede chokula bila keri omu sajjao. Ogena kukola. Wakati mbugubi. Okole. Oluva nyumango tandi sokukolo sokulo kuhimiliza wa makago. Aja kufuna ensonyi. Bwatafune busungu anyige akukube obamu awukane. Bwanafuna ekisa kya Katonda nafuna amagezi. Ajja kudda mwogere. Naye kamba bulire fa abasajja tuyiga okuvedda. Musajja agenda nga nayiga n'aleetera omukyala. Omukyala yamanya. Amakaga gaziwa ki? Amakaga gaziwa mukyala. Lwaki? Singa nfuna omukyala n'angamba nti omanyi mpayo obukadde butaano mbunoonya ne tutandika okukola. Naye singa nfuna omukyala nga nsaba za nviiri za njala na kugenda out. Tetukula. Edda bwe wabeeranga omu ng'osobola okugenda mu restaurant n'olya emmere ya 2,000 n'onywa juice wa 1,000 n'osaasaanyaako awo ogenda okuzibya olunaku ng'olidde 6,000. Naye nga nawe bw'otunula ogiridde mu bintuntu ebitategerekeka. Naye kati bw'owasa omukyala ku 2,000 afumba ekyemisana n'ekyeggulu n'enkeera. Ekitegeeza kyeki kye nagambye nti muyambi. Kati oyo alina okutetenkanya nnyo akolerera amaka ge. Bw'otookole abaana babo gw'obakoze ki? Gw'obazadde bw'otobabeererewo ani agenda ate namwe kambabuli. Teri muntu alabirira mwana wo ng'ofudde. Tebabalimba bano boogera mukyaliwo wano omutambula. Bw'ofa buli omu amulabira kyamuli. Omwana wo muwe ekyetaagisa omuyambe nga w'oli. Lwaki nzijukira kitange? Yazukwanga ku makya n'atunaaza. Nga stepmother waffe w'ali n'atwambaza. N'atutuuza wali, n'atutabulira chai, nitumala okumunywa n'okulya, n'atutegekera konteina, n'atuvuga n'atutwala ku nasale, n'alyoka addayo n'ayambala n'agenda okukola. Ku ssaawa 6 tuba tuli awo ngazze, ng'atunona, ng'atuzzaayo ewaka. Kale ndowooza biri byamulemerera ebya maama wange. Naye yafuba nti nkyalina memory ye. Musome mu kitabo ekyo. Ebintu bingi bye mpandiise omwo. Kitaffe yatutuuzanga n'atusomesa ku Sande ng'eyo n'atuulaawo. Ebintu bingi byenakozesa mu kitabo ekyo nga magezi ge. Nakula mbiwulira. Yatutuuzanga. Naawe ng'omusajja kale bannange bantu mmwe sente bwe zikubula. Kale waakiri sente zikubuze. Teeka mavivi go ku ttaka osabire omwana. Kambabuulire ekyama. Mugwe mulimu amaanyi ag'obuyinza nti sente ne bwe ziba zikubuze. Note kama vivi kwa kutaka nosabiri omwana nseno tajibona abuliramu. Ne muline ttima. Abasajja obasanga nga hagula empalana ku mwana we. Naye nga empalana ezze lwaki? Tasobola balabirira ate omukazi abafaako. Mufukamire mute bannange obwavu tebusobola kutambulira mu mujiji. Mukirwanyise. Katonda awulira lwaki? Kubanga gwe watonda omwana oyo muki? Munsi teka amavivi kwa kutaka nga toswala n'omwana abeerawo omutegeka emikono guli ku makya ogambe nti Mukama Katonda nze nalemwa olw'ebikolwa bya bajjajjange nange naye saagala mwana wange abeere muki muwe omukisa munsi kikole bbanga lyonna ly'obadde n'omwana ojja kwewuuna tulina abaana tusomye nabo ng'olaba abonaabona tewalina ssente naye yakulembera
yeba wereda ya itao watu kali afuna government kwa mara tena kwa kumaliza kusoma ya afuna umulimu ugende kudda yoje ya kwa muganda wangu kubadde kutawa kutawana mwamwindo obusobozo okutonda obulamu bw'abaana bamu neche mukola mukola tima bana bali kole byabo bali kole byabo mu nsi ya katikati gwokoze ekisi kwa munseno tewali nsi yaliyeba dewa abajirimu ne bagamba nti nyangu naffe bazzukulu baffe tujja kubagamba nti ebintu byali bizibu bajja kutubuuza nti naye basajja mmwe mwali ludda wanga ensi eggwawo bweti nga tubagamba omulembe gwe twali mugandange nga bw'oyogerako naye ate omulembe gwabwe gujja kuba mubi nnyo nga bagamba kale laba baana abasajja mwogera ki ng'omulembe gwammwe gwali mwangu buli mulembe ogubaddewo oguddawo ogugamba guno ogubaddewo ogugamba gwali muzibu na guno ogugamba gwali muzibu kati ekiseera kino ky'oliwo kyekyangu ebijja tobimanyi kino kyekyangu bannange musabireko ku baana musabire ku baana okusaba tekiku nababuulira ne mu kitabo ekyo okusaba si kikolwa kya ddiini abantu balowooza nti okusaba omuntu asaba ali mu ddiini nedda spirituality oba obw'omwoyo si ddiini obw'omwoyo kwe kutegeera nti ndi mwoyo nina ensi ey'omwoyo buli ekibeerawo olaba amasannyalaze gano agayitawo bw'oba oyagala okugafunako osindika waya e Kampala eyo babba amasannyalaze bakola waya n'agirobesaamu n'afuna ki ne mu nsi y'omwoyo oyina okulobesaayo engeri yokka gy'olobesaayo kwe kubanga osobola okwogera n'ensi eyo bino nandibadde sisobola kubikola naye olina okubanga si nti olina eddiini wabula olina okubanga osaba nnyo okusaba si kwe kugamba Bikira Maria ojudde neema okusaba si kwe kugamba audhu billahi mina shaitani rajimu nedda okusaba kwe kutuula wekka n'oyogera olulimi Katonda lwe yakuwa n'oyogera naye ng'era okikkiriza nti waali awulira essaala ey'omwoyo gwo n'ogamba Mukama Katonda naye nze nga mbonyebo n'onyumya emboozi ne Katonda wo omanyi lwaki abasiraamu batuuma Adamu ne bakristaani batuuma Adamu naye teri yali agambye nti lyolinnya lyaffe kubanga omusajja oyo yeyasooka teyalina eddiini yalina enkolagana ne Katonda bwe yeegalanga Katonda ng'amuyita nga banyumye naye Katonda empologoma zino leero zinnyomye nti zigambe zigende nga zigenga muveewo nga zigende bwe yayonoona Katonda yajjawo enkolagana gye yalina naye mu nkolagana mwalimu ekweseemu obufuzi n'obuyinza ekitegeeza yatandikanga okulagira emisota nga tegimuwulira gibojja mu bojja najjukira nti nfiiriddwa ebintu byonna tebikyakola ki tebikyampulira binvudde mu ngalo omusajja aba anoonya buyinza ne mu mizikiti bagenda ne mu kereziya bagenda n'okutoola batoola banoonya buyinza pawa kwetumanyi abasajja baagala ki kufuga bakyala baabwe n'amaka gaabwe buli musajja waali agala wulire nti muki kintu kye banoonya so temusobola kubeera waka nga tosaba nga tosaba kankiddemu kino waliwo ensonga lwaki Katonda yakutonda oli muddugavu ate n'akutondera wano yali kutondedde gy'oyagala ntera okugamba saadi nti Katonda yali kutonze oli muwarabu naye teyakufuula ki muwarabu yakufuula saadi nsubuga bw'obuuza omuntu waayi bansubuga baba baki bayitale bayitale baganda abeddira ki ekyo kirina kinene kyekitegeeza ku muntu bw'atakirondoola mu nsi eno tatuuka abeera omumanyi kireebereebe ng'omufu atannaziikibwa tali magomba ate tali ku nsi taliwa ne ku nsi takola ki ali awo omuntu ayinza okutandika omulimu ng'ali mu kitundu ekirimu abantu abamusingira ddala ng'obulunzi yiyi Katonda aba afunye omukisa kubanga agenda kubamusinga
naba yigirako bwobera welise elimu mba muzibe onotegera dibo osinga ate munange gwali nake elimu gworaba gweka ayina obusobozi okukola ki kati bwobera nga gwe olinako limu abasigadde bayina abiri obera wesimi kubanga abalala gwe baku byotola bababira omaye bwobo ina eriso limu kati ebiri wano nali badde sibirabo nebo bwo ina abiri obo okukola ki kozesa omukisa kozesa abongo omukisa nina taata tachefiirayo tatuukiriza buvunaanyizibwa bwe mutamiivu sijja na kwogera linnya naye nga kweriri kitaawo ne nnyoko bassangamu ekitiibwa ennaku zo zibeere ennyingi mu nsi Mukama Katonda wo ze yakuwa sirina buyinza kusala musango gw'abakadde bange banzaala kyaggwa banzaala kyakola ki oba taata akoze ensobi ezifaanana zitya maama akoze byabwe era bwe baali basisinkana nga banzaala n'ebyaliwo saabimanya nze najja buzi kati oba atamidde ekyo kyaba yasazeewo okukola ki bw'oba osobola musabireko busabizi ogee Katonda saasira kitanga oyo naye otegedde bukyali nti mutamiivu obuvunaanyizibwa bwe takola ki kati weerwaneko mu nsi okkuzaalira mu maka amanaku si musango gwo naye okufa ng'oli munaku taata ogwo gugwo tetukuba kalulu k'abazadde nti nange gundi kanzaale n'alibadde ngamba Ssaabasajja Kabaka mutuufu asiime nange yalibadde anzaala ye naye okuzaalibwa mu maka amanaku siki ate si kye kitegeeza nti naawe oli munaku naye bw'onoofa ng'oli munaku ebyo bibyo buli w'obeera okubiriza abantu okukola obwegassi naye twazikola dda 28 era zifuna ssente kyokka nga ssente ziyise mu mitendera gyonna naye ate obufuzi obubi buli bakotogera nnyo abakulembeze beeno ssebo bakotogera nnyo enkulaakulana y'omuntu owa wansi n'olwekyo kati ssente ezo tusaze magezi ki okuzifuula ati kyekyo bwegasi abakulembeze balina emyoyo emibi si tebaba babi emyoyo gyabwe gibeerako ebikwafu omuntu w'omutima omubi tekibeera muntu kibeera mwoyo mwoyo guba mubi kuba gulina gye gwaveeyo muganda wange nga gwa tabu njagala kuwumbawumba noono naba musisinkanye wano okusisinkana si butanwa mwalondemu abantu 12 abakwataganye mugatte amaanyi ennaku ezo jjo ssaabaddeyo nabadde mpulya nga tikira atongoza akakiiko simanyi akagenda okunyikiza obwegassi mu bavubuka nagenze okulya nkuliko erinnya lyange kati kantandikire wano okunyikiza obwegassi bw'oba olwana omusajja ofunya ki kikonde okwata engalo zino nnya n'oziteeka mu kibatu kyo n'okwata engalo eno emu n'ezinyweza n'olyoka okuba ki amaanyi gali mu kikonde kyokka bw'olwana nga gw'osogga nsogge zimenyeka kaakati ssebo akatwaloko kamu tekakuyamba naye twala ekyokulabirako ng'ogasse omutwalo gwo ku mitwalo gy'abantu bonna abali wano zibeera ssente mmeka kambawo ekyokulabirako boda boda pikipiki kati egula ssente mmeka million 3 n'emitwalo emeka million 4 kitundu abantu abali wano nga buli muntu aleeta omutwalo gumugumu omwezi tugambe abantu 10 sikeka kadde ekitegeeza kibeetaagisa obukadde kibeetaagisa emyezi 3 okufuna pikipiki esooka etya mugende ewazitunda ne mumugamba nti tulina million zaffe zizino 3 tu
tuge na kumala yone, kwata kadi, tuweji. Omwana natandika okugivuga. Omwezi okuddako ne mugisasula ne mugimalayo. Ne mugenda mu maaso bwe mutyo. Obaka okugenda okugwako nga mulina pikipiki ttaano. Naye bantu butalengera nnyo wala. Naye bwe muba nga mwegasse nga bwe nagambye. Abaakulembedde mumuwe nnyo obudde. Mumubuuze ki kino kirowoozaako nti yabeera n'okwolesebwa. Ebintu byonna bibeerako obukulembeze. Abantu kumi tebasobola kugatta birowoozo byabwe. Basobola okuteesa naye tebasobola kubigatta ne batambula. Kyeva babagamba nti amamisa amangi. Tegeesimira bunnya. Abantu bakeera bukeezi ne beesiga omuntu ne batambula naye ne bakola ebintu. Tewali kye tugenda kutuukako nga tetukasse maanyi. Tugatta amaanyi. Kale mutandikire ku biriwo. Mugambe nti tugula amasepicha agafumba kuno. Ng'abakyala ba wano, twegasse tugula ki? Omwaka guno katugula amasepichi gonna. Buli muntu anaafiira kuno, buli muntu anaafuna omukolo. Kubanga eno mbyalo, si kyangu kupangisa woteri kufumba ki? Abantu beefumbira emmere yaabwe. Naye bajja kumanya nti wa mukyala gundi wali amasepichi, bajja kuba bagapangisa. Ate bwe baba gapangisa, muyinza n'okubanga mmwe bamu kubebapangisa okufumba. Ekivaamu nga mukola ki nti baagala butebe. Kakati mmanyi nti omukulu ono bw'aba alina obutebe obubwe era aba yeetaaga obutebe obulala. Bateekwa okukumanya nti mulina kye mulina. Bagambye nti gurupu eyo oyagala ki nti byakufumba gende wa mukyala gundi. Abakyala abo balina bino. Oyagala ki tenti. Nkyaleero nga mugulayo tenti emu y'abantu 50 oluddako nga mugulayo ya 50 nga muleeta obutebe 5 obutebe obulala 5. Omwaka gugenda okuyita nga waliwo ekintu ekiyingiza ki? Abakyala bwe bakolamu omulimu basobola okuweerera abaana baabwe. Basobola okuziba ebituli mu maka gaabwe. Naye kikubemu kifumiitirizeemu nga tokola maama okeera kubeerawo waka kale n'olimako. Omusajja lw'atafunye ssente nga tewali nva. Olwo mugenda kulya seere oba ndowooza. Kuba n'ebbugga terikyaliyo. Essunsa terirabika. Wenu sisula nti ekyali abantu tebakyalima. Duli enva bwe zaabulanga nga banoga ettimpa, ebiryo, ejjobyo, doodo, nga babifumba, nga batokosa. Era bwe baakuyitanga okulya omwana, ng'olya kye batadde ku ssowaani. Omanyi abazadde ennaku zino bamanyi n'okubuuza abaana. Kino kyagala. Mbalabe eyo. Omukazi n'abuuliza ddala omwana. Do you want? Oli n'anyeenya. No. Nga bambi kiyiga bwizi n'ekigambo no. No. Twakula tetulondawo bye tulya. Kye batadde ku ssowaani ky'olya. Baali batuyigiriza kubeera mu nsi. Kati mmwe mwonoonese bwonoonesi kubanga mwogera Oluzungu. Mumanyi buli ayogera Oluzungu y'ategeera. Tukwatire wamu twegatte genda balekera ebibuuzo bina nga bwe biri mu kitabo ekyo ekisooka oli akyogedde naye ate si kyengenda okwogera oyagala ki kyekibuuzo ekisooka bino ebyaggwaani ebyo mwetegeera nkitwala nti mwetegeera oyagala ki bwe wabadde ojja mu musomo wo n'obadde oyagala ki wabadde n'olupimo nti we naviira mu musomo guno nazze njagala kino osobole okuvaawo ng'okifunye oyagala ki mu nsi muno lwaki mwoli muganda wange na kati bafudde ne wenjogere kati oyo afudde n'oyo afudde bafa n'abo bafudde kati temuliiyo bafa emyoyo gidduka mibiri okufa obufi gyegaana emibiri. Olwaki w'oli? Bantukeera ku makya ne tulya emmere ne tudda eno. Naye mu nsi kikyokulirira. Kikyogamba nti bwe nazuukuse kino kye njagala. Kikyogamba nti omwaka gwe gwatandika kino kye njagala. Kikyogamba nti n'edduuka wano we ndyagala. Oli akugamba bizinensi nze nkola tekula. Kikyoyagala. Ekikulu si dduuka kuliteekawo. Ekikulu ky'oyagala mu dduuka. Buli kintu kyonna ky'okola beera ng'olina olupimo. Kyogamba kino kye nnoonya kino kye njagala.
ekyokubiri birebe nanzize mbyogerako mu bibuuzo byammwe. Muwendo kigoli omwetefutefu okuwaayo okufuna ky'oyagala. Wanani atayagala kugenda mu jjana? Waliko omukono. Ayi wanjoomebwa oyogera ejjana, oli abalowooza oyogedde ekyanjawulo. Kale ani atayagala kugenda mu ggulu? Ani? Naye we baga ekkubo erikutwala mu ggulu likubo ki? Kati ani ayagala okufa wano? Bwe wanika kale buwanisi mukono. Ogambe nti mutufu njagala kufa genda mu ggulu. Waliko omukono? Atoyogera kati oyagala eggulu. Gwe wagamba nti nze mutufu njagala kwefiira. Tewaliiwo. Buli kintu kirina omuwendo gw'owaayo. Naye ate eky'ennaku abasinga kye batakkiriza, omuwendo gw'owaayo gwenkanankana n'obunene bw'ekyo ky'onoonya. Kitegeeza bw'oba byonoonya bikulu nga binene, bw'oba byonoonya bikulu nga bikulu, ogenda kuwaayo ebinene nga bikulu. Nze kinnuma otuuka ekiseera n'olaba abantu nga ssaawa ya kutoola zaka. Kale kuwaayo birabo. Ane mwagala ebintu ebyangu. Eyatwawula yakola ekintu kitono. Yagamba Yesu. Oli n'agamba Yesu. Awo twali tumaze okwawukana. Era singa obeera mu bakatuliki abalungi n'osaba n'ogamba nsabye mu Kristu Yesu. Kristaayo ng'agamba wakati waana ataali kuki? Naye nga bonna omuntu ki? Era bw'obeera mu bakristaayo n'ogamba mu linnya lya Yesu nga batandika okwetunuulira. Nga tebakoze eki? Era bwo singa osaba n'oba n'oyogera n'ogamba Allah kamba kati ono omwana owaffe ate atandise okwonooneka ddala. Naye ng'ekigambo kimu kitegeeza ekintu kye ki? Nze ndowooza bwe balimanya amazima gali bafula b'eddembe. Tunoonyenga amazima n'okutegeera. Amazima geekozesa mu kutegeera. Bw'otegeera oba tokyetaaga kulwanagana na muntu. Ky'ova olaba wano waliwo abakristu, waliwo abakatuliki, abakristaayo, waliwo abasiraamu, waliwo aba Seventh Day, waliwo abalogo, waliwo n'abasezi. Bonna bazze okukola ki? Kubanga Sawulo okutegeera kwa buli omu n'omusezi akwetaaga. Ndowooza anoonya engeri gy'anaddukamu. Oba so tufune okutegeera. Bwe tunaafuna okutegeera ebisigadde byangu. So bw'omanya ky'oyagala muwendo kigwa oli omwetefutefu okuwaayo. Bw'oba nga tosobola kufiirwa mutwalo, tosaba mutwalo. Abantu obatunuulira mutuusa okuwaayo. Yazza kusaba ddiiru yakakadde eyitemu. Bwe mutuusa okuwaayo n'anoonya ebinusu wano nga tabiraba, ayina emitwalo kkumi. N'anoonya ebinusu nga tabiraba, n'ayita omwana n'aleeta akabbo n'ateekamu enkumi bbiri n'aggyamu olukumi. Obukodo tuba tukodowalidde Katonda, weekodowalidde. In the measure that you give, so shall you be given. Engeri gy'ogabamu gy'ofuna, omukodo tafuna. Kambabulireyo kambeewuunyise. Buli mugagga gwe nsisinkanye afiddwa ssente nkuyanja. Naye kino kyewuunyisa, nsanze abaavu nga tafiirwa nko yadde ne ssente ye, era ng'amanyi buli ssente ye weebadde ne weeraze. Ng'akugamba nze sifiirwa nko ki? N'ekikumi akinoonya n'akiraba naye nga talina ki. Sinnasangayo muntu yagaggawala yavuwala kugaba. Mumbulireyo omuntu nga yagamba nti nze ekyanjavuwaza kugaba. Taliiyo. Waliwo omuwendo gw'olina okuwaayo okufuna ky'oyagala eky'ennaku kimu. Ensi eno yatondebwa ng'omuntu alina okuwaayo ky'alina asobole okufuna ky'akola ki. Naye ensi efudde lwaki? Efudde kubanga omuwendo gw'abaagala okufuna nga tebalina kye bagabye gulinnya buli lunaku. Ky'okola wano simanyi oba mulina betting. Genda otunule olw'eggulo olabe.
miaka 15 mpaka kwana basi ngera ino kusibaka papula ba broker ndoza neno jebali ba broker bettaka beyongera lwachi ensiba roza ya deal lwachi ensi yokukola bagenda bagalo jidi byabateke wense yebintu ebyamangu kazi huya kwa lila sete. Bia yogele nawe tobi kolachi. Na ya kolachi, olinoku wa yomu wendo, wegumu, alimu sana, alekana, ainano kuchuse dobo za benga imba. Kasumuro kuhisa mogu baka. Ogumu wendo, gwa musango roza, alimu kweja labia, awa yomu wendo. Echisemba yucho ya galo uchagaladi. Tomanyi budde bw'ogenda kubeera mulamu. Tomanyi budde bw'ogenda kubeera mulamu. Nkiddemu omwaka oguweddemu ina be mwali nabo kati bafu. Sikyo kati olunaku Katonda lwakuwadde lwe lulwo. Leero lulwo kati leero luki lukozese. Ekiroto kyekiruubirirwa ekiriko ekkomo ky'oyagala okyagala ddi ddi ebyo bwe munaabyeddamu abantu b'e Mateete ne munoonya okutegeera nga bwe munoonya obulamu mwawulirako omusajja oli gwe nabagamba omuvubuka yali agala okugaggawala yasanga omugagga nga bw'onoosanga saamu kuteesa wano honorable Sajja mugagga. N'omugamba njagala kukola ki? Kugagga wala. Omusajja n'amugamba okikakasa. N'amugamba njagala kugagga wala. Okikakasa oyagala kugagga wala nti nkya jangu nsange ku beach. Nsanga ku beach y'abagagga. Sajja n'amugamba ojja n'engoye eziwuga. Tugenda ku beach. Ne batandika okuyingira amazzi nga bwe banyumya. Oyagala kugagga wala. Ni batambula okutuusa le bantu kamumazzi nga gamukoma wano alina kugira bwati asse kyavaamu kwata omulundi gumu n'amunyikayo mazzi n'amukwatirayo sajja n'asamba n'amukwata n'asamba nga buno olwana ng'ofa olwamala yamuta omulundi gumu n'adduka emisinde mingi nnyo n'agweri n'awo nga n'atunda omusajja ono omutemu n'amugamba nti nga bw'olwanidde obulamu bw'oba olwanirira obugagga Nga bw'olwanidde ki? Bw'oba olwanirira ki? Nga bwe mwagala obulamu bwammwe kati newankubadde mwagala ejja nammwe bantu mmwe naye nga mwagala obulamu bwammwe. Nga bwe bakugambe nti osobola okukola kyonna okutaasa obulamu bwo. Kola ekisoboka amaanyi ge walitaddemu ogateeke mu kukyusa obulamu bwo. Obulamu tebukyuka kubanga emikisa ogifunye. Obulamu bukyuka kubanga otegedde. So mpunzi kana kino musome mutegere mwetegerere mulekerawo kulinda Simon Senkai ajje abategerere mwetegerere ogenda okugenda ewo omuntu ng'otegeera nga muwanyisiganya buwanyisiganya birowoozo abantu bali mu byalo eno bafa ng'ekibatta si bizibu bingi wabula kutamanya omuntu n'alwala ne bamunywesa omululuuzi ne gugaana ne bagumubika ne gugaana ne bagumunaaza ne bagumwalira naye ng'ekintu kitono nnyo kumutwala bamugyako omusaayi bamukuba eki empiso nga gususa ogw'obulamuzi tulya bubi edda tetwalwalanga nze neewuunya edda tetwalwalanga ng'omwana okulwala kizibu kati tulya bubi lwaki edda walyanga epaapaali nanaasi entuntunu mapeera muyembe kakati wano bw'obuuza abasajja abali wano wakoma ddi okulya epaapaali wakoma ddi okulya entuntunu wakoma ddi okulya ennaanaasi kyovola watukola ki so mbasaba baganda bange mwefunira okutegeera musobole okutegeera tusobole okugenda mu maaso tetugenda kusobola kugenda mu maaso Tufunye kola ki?